You are the God who wants who is and is to come. Ndikaba nga ngamba mukama naye amazima yono nakaba nantunulira mukuru Serwadda nga masika gampitamu naye nga ekyenkabya ngambye nti gwali nga nebuzebuzo ngamba mukutima gwange mukama ebbanga lyenkuweereza yono gwampadde kyekino kyonsasuddemu nga kumbe munaye yoyo mukama gwampadde nga yamumanyi munange nenkola ki amazima nemugamba kale fuluma musajja watu nafuluma yali musajja mukakamu nafuluma nagenda bwe yagenda olunaku olusagenda na kuchachi nasiba unge birozo binzita nemberawo nemirimu era singa yajjanga emirimu sinakola ndoza sandikozeeko na mirimu ne baba yandikomyo mukola nga sina kiwaka kinali ntegese naye nabera unona kusage na kuchachi ne ngamba mukama mu busungu obwekitali ne ngamba mukama era ii basingo tetwe kalakasanga nyo naye oluzo bachi bachirunje okwekalakasako ne ngamba mukama singa mukama wabanga kitufu ne omwami wange njagala omubuzo otulo ekiro kyoluna kulwalero akero wano kumacha ngatuuse wano bwabanga yomwami wange kabonero kyankusaba olo byosaba obitegeera tanga ndibitaga wone kubisabisa mbusungu olwo mbusungu sina bakutu sina bakumuti bategona bategera bunji teguna bakukakana ndabanga guba kubiyeko kibomo amazima natisabira mbusungu yesana gisabira mbusungu ne ngamba gaba yona kin atacho nakisabanga ndowoza tebigenda akola tebigenda akola kati nganjagala akabonero kali kendi gamba mukama kafe aleme kubayi aleme kuja kati bwabanga taze mfune nange chokwe kwasa kicho gamba mukama aha kati mugamba bwaba yeye njagala kumacha akere akere aje mukama inakiriza nti mwami wange amazima nakola ki ekiro nasigala chachi yakulema okugendamu olunaku olusagenda ku chachi nasiba wake era baba yansangawo sagenda ku chachi olabe ekizibu kya keredde nga ndabira dalanga nga nemirembe gimpweddeko buli ntula bwe nti mpulira bwana ku munda muze nawuli emirembe nga gimpweddeko olunaku olusali nyayo sagenda nga ndaba niwe nabera mu chachi sinna niwe bana baba bulira sijja kubako kyentu ala kyonna sagenda ngobongo bangandaba butankudde kati munaye mba ndiawo sister wangu nalimbera na ye yali agenda ku mulimo nga agenda sawa 10 mwe yali akolera na kasero era nakati jacha akolera kati nga agenda sawa 10 kati ndiawo zali 12 yawo nga zigenda konemu zali zigenda konemu awo ngenda okugira bwenti nga ndaba mukuru Serwadda atuse ewaffe amazima munda munze nasoka nekola
bwentyo unakula amazima nenche kanga ate ne mani teka kwa tefese mwenya muli nenjivu ako nentaka nenteka kwati endala nenteka kufense na ne mugamba na yegwe tolina wamwe tolina je webaka kati chechi kukeza na inga tenze nchimanyi nze ya chisabia ne mugamba chechi kukeza msaje watu ya msaje mweta waze chava gamba na gamba unange nasusa seba se na inga na chisabia nasusa inga seba se nga ngambo mano ne chigambo china mugambi chinzo kumuja mkuwele za katonda kwa kuja mnango kukera nzijen kugambi kubasa amazine nkula baku service te waze chenfansin kugambi nti mnaye toga na wele za mukama wele za katonda chenfansin mudamu ne mugamba na ichi soboka okunsangula mubiro wozo vyo na gamba mwole chizibu susobola kuja mundo wozo amazima nempulira nempulira nga binsobedi na agenda katimba ndia unesigalanga nchi saba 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 na yenga message zonezi ija zigwa kumukuru Serwada bwena saba wawe sara jina sabi la mbusungu bwena saba mbusungu amazume ya itwala kaka banga mukama okujinzira kati na yu mukuru Serwada ono mukuja ya beda nga gudewo oluji lw'abasajja bali ba Eva Sumati abama gento kati labatabu ajja wakati mukwebuza ebuza ebinje ennyo nebuza nye ebuzo byajja kumukumu obunabi buli embujukirira bwe wasazamu bwe nasazamu abw'abasajja abana alijanga gotalikiriza kubeera yalibeera ne ngamba mukama nesijukire kyagamu kina gamba nti alisoko okungamba gwendi kiriza ne ngamba mukama neda ekyo nkisazamu asoka tanaba kujja siyo na asoka siyo mukama bambi basenga bali otwe kunganyenga ate tukakanenga tukakanenga kati munange bambi kya kosanyo obulamu bwangira kyanta wanya nyo nembuza nyo mukama naye mukuru Serwada jukirya eriye mabega na gama ati mukusaba kuli no kusiba nalofuniramu esimu esimu najifuniramu kati mbamva kuchachi nzire waka ngendo sanga yon sanga yibuksi yesimu mkama ya nukude kati mbuza ava waka nimba gamba esimu niba ngamba wali womuvuka ajirese niba mwenyo nyola ngama si mama sabi aguba nyonyola yoyo gwe mani ani amu describing o sister wange ya, sister wangkulu mkulu ya ngamba tuwali omuvuka zuwano musuvuka mwompi mwondo gavo ali ati yarese nesimu ngamba walio mtegelela kuchawo nzebu ya gamba nze nategela butegezo ure nsonga nti oyo ye yangambia kechi gambo ate mbaye kunyonyola omuntu oyo yoyo mumpimpi yoyo naye mumpimpi yoyo mudugavu ate lokubera ko nigirevu mwamise wa damu banange nwana na amalevu ako mbona mubwange saga malevu na agenda okujja yeli atanso bisala ko bana yali na amalevu nkugame na kati mchalwana na gobulwanyi mchalwana kati naye katonde nakuzina katonda tadewe chisa msajali smart e, katonda no? Tadewe chisa na yenga nalinze sagala marevu banake eranga bwegaja bwegati mugamba tata marevu ago na yamunaye nze nengambe simu kanje kwate na isimu agala bambi ne simu lule boxing na ye esimu jenfu esimu eringa bwenajira ba mukiroto neno nga bweri nenkwatale ni yange nenteka mline amazima omwami oyo ye yasoko kuba ku simu eyo kakati walite bakusomesa akonti enkwanso enkwanso ye omazo jikwate simu iyo baddo jagala na jagala na yenze najikwata so. Na yenga nze mutima gwangu gamba nkute simu na yeye simu kute simu agala ngecho che gwetu nze bwenchi tute wali okuddeko unalinga siku ulangako nalinga siku ulangako iranga nze musajja ebampanga sente nga nsoka kubuuza zaaki olwensonga fuma mawe tugambanga na gamba omusajja bwa kuwa sente oba omukudde na gamba nti era oyo musajja takuwa kintu kyekubwerere abaana kyabakwetagako kati ne walanga nyongera omuntu bwampa ekintu nsoka kubuuza ompadde zaaki ompadde otya okay. Okitegera naye nze ebyo nabibuuzanga kati ono nze simu kitufu nali njagala era najikwata naye nga nze ngambye sijja kumwagala simu kanjitwale naye simwagala nenkwata esimu
bwe yakubako nagamba ebintu obirabye konze ne yanziza njirabye nechigwa nechikomao amazima unagulawo oluji olwabasajja mukuruserwa da yagulawo oluji olwabasajja nga jengenda amazima mvayo nga banjogerezako benyini bano ba Eva Masumati mba majenta abo bichibichi nga bambi bambi bajja ngorabe dala chenjagala checho naye banange esha katonda katonda bwabanga ya settings ekintu amazima tewali mulala agamba nti ajja kijjawo nze samanya ngeri katonda je settinga mu mukuru serwada je yali abipanze nze sabi manya nze nalina ndoza zange ndala nnyo era bali bwe bajja nze nengamba njagenda nabano nze mukama bakoze eki bantegekede abo benyini benjagala nze ngano ndoza mukama yabandetedde munange naye bagendanga nga besala ko mpola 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 abakubanga amasimu nga nno nga mpayo mukuru serwada jagula abakubanga nga tebakyakubako ababipinga nga tebakyabipingako bwikimu nenga nebwe nsaba message ezijja bali sibafuna ku message zona nzifuna ku mukuru serwada eriyo ekirote ekyamala mu amaani amazima nembivaako nempanika na buwanisi nengamba nti naye nalote ekiroto nga tuli mu chache naye nga musumba mukuru serwada namfuna ku message zali nnyingi naye kino kye kiroto ekyamala mu dalama nempanika nentegera nti mukama nentegera nti akuwadde na mikono ebiri nakiriza bukiriza kati nalote ekiroto nga tuli mu service kati netufuna omugenyi yali aze yali musumba omugenyi ne bamwanyiriza ku katuti yali musumba nga musajja ne bamwanyiriza ku katuti chavai tanagamba basingo muyimirire netuyimirira fena nagamba abafumbo muyimirire nabafumbo ne bayimirira nagamba abafumbo mbagala wan abafumbo nabateka kuleni yo masa basume no je batulira abafumbo nabatuza nagamba ntime basingo mudeno ku katuti basingo ne batambula bona ne bagenda mu katuti kati nsengendo okwesanga ngatenze ndi mu bafumbo nganyimiride mu bafumbo kati nengamba yi ngo mutuboneka nti ekifo kyo limo oli mu kichamu nene kanga nengamba te wanontuse wontia kati nesulu mkono gwango gubera kempeta nengu situla nganda basiri na kompeta nengamba te wanonkola wuchi chemvanyi mukange ndali mu basingo nganda kuna bintu kumabali ngo mwami mukuru serwada andiko wan chemva mugamba gwe bwetu na mugamba kiroto ne mugamba gwe wanokola wuchi kati nze nsukulikana mtambula ngenda mu basingo nempulira dobozi nga dunji nyo nga tewali kugamba nti oba eriyo ebadde bisaakaala ne biteteeganya eddoboozi ne bibadde ki nga lyogera bulungi nnyo mu buwombeefu negamba mole otawaanira bwerere wagwatidde dda mu nsi ey'omwoyo bwe batyo nava mu kiroto kiri nga neesooza neesooza ennaku zonna baba yakomawo okuva ku mulimu naye nga mpata emmere mwekwa nga neesooza nambuuza ye munnange obadde ki nga sobola kukimunyonnyola naye nga nze mpulira bitawaanya obulamu nga Katonda yakuwonya omutima n'omuweereza nga ggolowooza buli ekiva mu mikono gye kibeera kibi olw'okuba amaaso ganaagomaamazima amaaso g'omubiri gano gatulimba naye Katonda yabeera n'ekyoisi esembayo yatukola kyoisi ennungi era singa ali eyo nkuzaamu amaanyi nti twagwamu amaanyi niwe nkuwadde ojja kulaba ng'okereyo ojja kuba nga ki naye gwe kkiriza Katonda mwewe Katonda agenda akukolera Katonda agenda akusanyusa naye ate wakati mu kuyita mu kusaba n'okusiiba owamu n'okweyawusinga weyawulekoko weyawuleko nze neyawulako tujja kuwulira okuyita mu bujulizibwe nfe wetutegeerera awo olina amanya nti oka kino kyeŋŋenda okukola noono yayitawo ofe n'enjiri yaffe kati munnange ne tukola ki neetubeera awo munnaye ŋŋenda okugira nga mukuru serwada nga yagenda mu maaso bali bonna abali bajja ne beesalako ne beesalako kati ekyo ekiroto bwe nakigira bwentyo nengamba mukama bwe kuba kwe kwagala naye nga nze nibwe nagenda nga mu kyaki nga mpulira omugugu obuzito obw'amaanyi nga buntuddeko nga mpulira nga ntawanyizibwa nnyo bwe nagenda mu kyaki kati ndiomu waliwo nekyo tekira kyenasooka okufuna then ndoota ekyo nga nakyo nga mukuru serwada agenze etegeeza nga musumba nti ŋŋenda awasamule kati nze nengamba laba agenze sisinkana musumba musumba agenda akutuyombesa agenda nakunyombesa agambe mole ononyeza ki ku serwada agenda kunvumira bwereere nengamba naye kale nange kanisibe feesi
omusumba agenda okutuuka okungamba nga nange nanyise dansanga nga ndi munyiivu nensijayo akatebe mbona entuula mu mulyango gwe chachi ngenda okulaba nga ndi kulindirira omusumba bw'ajja okujja okunkambuwalira kuserwa dda amawulire gamutwalidde bw'ajja okujja okunkambu ajja kunsanga nga nange nanyize dda kati ngenda okulaba nga bavaire mu ofiisi babiri omusumba amukulembedde omusumba yali akutte n'ebitabo bye nga amukulembedde mukulu sadda amuvaako emabega ng'ajja bw'ajja nansanga nga nange neetegese munidda awo ku mulyango yampa bwihaga nangamba yayogera bwati nagamba my daughter obubaka mbuwulidde omwana wange bwaleese genda mu maaso mulemereko tomuta mulemereko tomuta mugende mu maaso amazima nenziramu nenfuna nakiri nafuna meseji nyingi kuba namubuuza nnyo nze natawanya nnyo mukama batabani ba mukama betugabana yamulabanga mwana yagamba mulemereko tomuta genda mu maaso nekya yangamba kunangamba webale kunyambira mutabanyi wange mulemereko tomuta weba kunyambira mutabanyi wange mulemereko nekyajja mu luzungu can you release my son nze yayoge ndoze manyi kisimanyi luzungu nze yabikosa mu Luganda kati munaye nakola ki nengamba kirabika ndowooza bino mbye mugamba nga nti kati oli muweereza yambalako bulungi beerako bw'oti ndowooza oba ebyo nze nga era sikitwala nga kikulu naye munaye mukama yasigala nga andaga bwe yayogera bw'atyo kiye kirooto kye nawanikirako emikono nengamba mukama bwe kuba nga kwe kwagalako leka kukolebwe ekyo kye kigambo kye nayogera bwe namala okukyogera bwe kinawulira ng'omuntu gwe batiikudde omugugu ogubadde gumumenya nawewuka nempulira emirembe nempulira essanyu kati bwe mala okuwewuka nensaba essaala egafaana bwe nti neŋŋamba naye mukama kituufu omwami omumpadde nti y'ono naye nsaba ondaga efuyukya yaffe ey'omu maaso egenda kubeera etya nakibuuza mukama ejja kubeera etya olwo mukulu serwadde okkiriza n'omugamba nti mukwano kati nzikiriza ng'olwo sinaba kumwatulya naye ebyo nkyabibuuza mukama nkyabibuuza mukama nze maze okukkiriza ewa mukama maze okukkiriza naye mukulu serwadde sinaba kukkiriza wamala bbanga ki kati amazima twatwalako akaseera naye neemaliriza neemugamba kale tugende mu maaso n'agenda nno n'akola ku nsonga ezo naye mu kubuuza wano mukama mukama n'abaakwera kyandaga fyukya yaffe weegenda okufaanana ng'amazima mukulu seroda kyenali mulaba kiseera ekyo nga te mukama weyandagira nga te si bwali nga mulala nnyo nga mulala nnyo fyukya ye bwe nti bwe nabuuza ne ngamba mukama omwami ono gumpadde nsaba kubaako kyondaga fyukya yaffe ey'omu maaso ejja kuba etya bwe nti bwe nabuuza mukama teyanziriramu awo nti oba alunaku olwennyini waayitawo omwezi mulamba ne ndyoka nfuna meseji ya mukulu Serwadda nga weekyendi mulabiramu kano mu kaseera ako nga te si bwali mu biro biri nga mulala nnyo kati ne ngamba mukama okwagala ku kakole ki kakukolebwe era awo neemutegeeza neemugamba kale tugende mu maaso ne tutandika naye sitaani asigala alwana era kikusingo ne bw'oba nga mukama akuwaddenga etuulyo nga mukama amaze olikuwa tokoowanga era kusaba togwanga mu maanyi togamba tuwainwa n'ogamba nti kasita mukama amumpadde ekiki sitaani naye agolokoka alwana wamukkiririza lwakuba mukama nasaawe nakkiriza bwe kiri saawe nakkiriza lwakuba mukama era naye simwagala era naye katonda nenenge ejja settinga ebintu era singa kwali kwanjula omanyi bano bagamba nti banjudde naye ng'omugole ali bw'atyo baali bagenda kuwanjula oba nkiyita ekiwuduwudu nga epaati emu teriiwo ng'omutima teguliiyo bandibadde banjula no mubiri naye nga nze siriiwo era bye binebimu bwe basanga nti omugole atuuse ku kaseera neyekyanga n'ebisemba bwebityo naye katonda nenenge ejja aluka ebintu bye kati bwawo nga tumaze okugira nga n'endota ekirooto awo nendutako ekirooto ng'omusumba waffe yekyanze nga mu kaseera akasembayo omusumba waffe kati nentegeezaako omu ku mikwano gyange naye nali nga nze nakyebe n'okukyebe nti nakitegeezaako mukwano kati tutuuke mu biseera ebyo bituuse n'okugamba nti tugenda waka tumaze okufumya kadi bikibiki byonna tubikoze amazima
ni wabira gintaro neziguruko kabi tubia guruko kawe ntaro nezijao na yenga nze chimu ilale buwezi ya guruko nze saluwana saluwana ila koya denoru na kurumu na gamba nga chintu chimu nga sifai umanye chintu cheweta ya gala techikuruma oba bifua oba tebifua nga nze tebi numa gambole kede katuonde ya itandika techano mana kwenye taza guruko nze nga saziri mu sabiba mu nze safayo ero mame buya janga chino ngamba sibi mai katonda mwenyine ya lukuru nazanya pati ye biona na abiruwana nebigwa nga seruwani deko sepangi deko ere chintu cha mukama gutosa kuteka munyo manyigo paka bwetutuka mu bisere byo kugenda okwanjula twali tubuzayo nga wiki sizali nga biri kusatu nga zezibula yo na kuzo kwanjula zituke nenga sigenda nga kona wafi kubategeza kumaulirago kubanga try to planning nga nti ujagenda kunonga aba we bigoloko kembi chipite mbunta lutalo ezo bigolokoka kati nze nembera unga mbivuddeko naye wakati mu lutalo lwezaba zezaleta okwagala omwami wange kubanga mtuko munene changa nenga mbalwa chinze sibiva mu ye lwacho ono lwacho nanjogeza ku nze nga mpuliranga bintamye Rumu na vamo meeting nga wikasa batu za meeting meeting na inge bigambe bivamu nga bionabi fumita biuza bona nebo geru inge bigambe bivamu bionabi yuza na sente amaz mplani nga ngeri ya mamisiro dengeri ya kwanjula mu kati meeting ezali nga ezali nga nga tibabi yogera nako nga meeting ezituulibwa za kuwakanya mole neseru wata chigenda chitia ono mwana awasatia nga bala banga nga batunula neseru wada gendo kuwasa amazima alina kachi talina cha alina amazima nga batunulira seru wada nimole nga mazima muli muntu ya imi lina nga mumiti njeri okuogera nga awebula buwebu seru wada nga musabusa wansi uli chimu nga kwe gamba ulabi dadala no gamba na yenzo nga kutula banga na we mchiwasoko mkula amazima genyini Rumu na vane mmiti nginga nkava Nenziruka nengenda nengwa Montebeza mkwano kwange Na ngambo vadeshi Nga nkava Na ina rincha akava Na mpuliwa mtuwa yogira nangi Na ngamba Mole guma Obobu julizi Mole guma Obobu julizi Na yenga mazima Ofanga kumundu wa kugama Yali kugirizi Nibamu kuwebuli ya mumaso gowe Bati nibamu sesebula Ngabamu webula Chakati gwe mole Manyini mechi ntuwili Oloche baita mazima Nechitufu Faith No The truth and the fact Umuntu basu ulo kumuogila kechi Tuche njini chali Anti kati Iwagamba sirwa dabi sati Kati ya center agenda zijawa Ye kati tuvuli na account yo inako mbeka Mbela mu meeting Babu uzo musajia Yanga de meeting yali etudeku Nga meeting tanaba na kutula na kuya de Yezewa mwenga tuzituza Atenga Ndiko gamba, unataka kangu gamba tingenda kwa wafenge Rebeda izu meeting za muchache zezezo Nga bibeda uo Zazibeda uwe ringa Kama zima Ngeri sinaba na kugenda na yo Kwa gamba Nange nengamba luwachi yesibivamo bino Luwachi sibivamo Katine mpulida Omuntu ngange mole guma Obo bujulizi Mole guma Obo bujulizi Ama zima anga seru wada Yali abesi nze wa iye Yali atelise yoku sentezo kwa njula Manai. Ofumite Bintu elia febiali katonda Nze ngamba katonda Seru wada yomuntu ya njogereza Na yanga ebisere yu bali bamususa Bali bamususa Elana imu gamba mnaye Kati wabuwa kunjogereza nonya yu kukayumba Nonya yu, nonya yu Na yanga yomuntu watainantamu Na yanga njogereza ni Na yanga talina Dwa kubaya musajoyo yali musajja wa kukiriza era yali no limba luyayimba nga ngabuli lwa sande ko katuti nga luyimba okukiriza kwe kuna tuwanguza oluyimba lu yaluyimba nga nyo era nga yabuli lwa linya katiba manyi nti oyayi kukiriza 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 ebye byali bya kukiriza sirwa de ebye byali bya kukiriza ebitalina okutaliko oh. Nkomo kati ndi kugamba bwana mugamba nonya kunyumba bambi nabgana ne yakakaba nano nanonya yo kunyumba bwe jono ya sedizi ba we energy yasino nyeyo nanonye ye nyumba nabera yo kati ngana yangu olabira dalanga olabanga ebintu neso ne bigambi mwogerwa ko ngolaba serwada serwada ne yali mukwano gwe mwenyini namuva mu namugamba gwe ogendo waso yo mchalu mkadde bambi
ogera wase mchalo mukadde biche biche kati na mukwano gwe yali mukwano gwe atena wengoli mukadde olu amazima nga bobo bakiraba kati nga kwalitu naba kule kwekula ko bulungi amazima nganze nera abanti ne kolako na yenga ndoza bobo adi bakiraba bwe batyo kati munange ne mkola chi ne tubera olutalo olumalirizo otya mwana wange bagebera wete olutalo bango olutalo bibera wa basajja bempale nyimpi banange taina mazima tanaba kugula sefuli talina bamusuza talina gakati nzo ntwala wa amazima Daudi nebo ya gamba nebo yali abuza nga Daudi ono yali yebuza kumusajja ono Goliath engeri jayiganya nga ku bantu b'Isirayiri nabuuza bana baganda na bagamba naye tewaliwo nsonga amazima nga Daudi awulyanga tewaliwo nsonga eyinza kumutwala kulumba Goliath oyo tewaliwo nsonga nga yabanga nina okujawo k'ekivume kubana b'Isirayiri kati nanga amazima nalabira dalanga wano waliwo ensonga lwaki kino wano wateekwa okubaawo ensonga nga nsonga evaawo kati ensonga eyo nalabira dalanga kyandiwesa mukama ekitiibwa okubanga Serwada abadde nga anyomebwa ebintu bye balabanga ebitasoboka Katonda n'abaako kyakulwa mukama n'ajjawo ekivume ku Serwada mukama yali alina kujjawo ekivume amakyala mole tugenda koma omudakiika ntono nnyo tukomewo n'embaga tukomewo n'obulamu olwaleero bwe muli Serwada mwami Serwada bwe yalimu ne kaakati obulamu bwakola atya era nakino nekitutwala eri abaami abanoonya ekitabula abakyala baako omwami by'oteekateeka mukyala ogenda okujja omugira enawe oyina kwolaga nga bw'otegekedde essimu naagikuleetera n'akasefuliya akateekayo nga tukomewo munakika kale mukwano